Mpusa mwe imbile musa masanya kama kenda chike mungu kumarini. Oina mwafine ya maduka. Adon sekerede. Bubaka chibu olina, elisa basanja jaja karana.
Kino bika temulide sama sajja kabaka uno kunamulundu emyaka 10 kabaka ajawana na tusimbula na bako obubaka bwatuwa kakati sama sajja ine myaka nkaga munana Mumia kejo abata jatu obako obwenja ulo mwagala Buganda ebe ku ntiko munakola kabaka byabagamba munasigala kumulamwa mwebale nnyo okubaba ulize Kakati mumisinde jino mwasemba yokuulira kabaka ng'ayogera emyaka ena olwaleero asiimye okubala musango mukama wange samusajja kabaka